Putini abamulangiridde nga wangu dakalu n'ebitundu 87 yagereza ino kujerega amawanga gali aga western naga nti demokrasi yali ene waffe tamanyi wammwe kubaffe twalonze wadde mu bizibu bye tulimu era n'empangula era abantu bagamba nti balinga abamuwadde mandeti ya myaka mukaaga okuddamu okusesebbula amawanga gonna gabadde gagenda maaso n'okumusojja oyinza okutuwa analysis yo ku kalulu kano aka Putin okuddamu okawangula kitegeeza ki okuwangula kibadde kisuubirwa naye era kisigala nga kisindika obubaka bungi kubanga bakandidati ab'amaanyi kwe kwandibadde omugenzi Alexei Navalny. Yes, yes. Eyafiira mu kkomera. Naye era teyaliimu na mulwokaano. Bannabyabufuzi abali ku ludda oluvuganya yabadde akyalinamu ku muzinzi mu byobufuzi bya Russia. So kakati bano abasigadde bonna mpuliza nga balaba ku TV babadde bawerekera buwerekezi mukulu ku mbaga ye. Zibadde emperekeze ku mbaga y'omukulu kubanga bwe yafunye ebitundu 87 eyamudiridde. Yafunye ebitundu bina ku buli 10 abasigadde ne bagabana. Obusigadde. So ebyavudde mu kalubi ebibadde bisuubirwa. N'ebiina amakulu ekisooka nti ngojjeko kuba nti abadde agala ekisanja ekirala eneri ebadde nga referendum ku lutalo lwe olw'e Ukraine. Era walabye waliwo n'omukyala gwe basingisiza ekibonerezo eky'okwonoona ebintu bya gavumenti n'asibwa ennaku 8 bwe yagenze kapapula kwe balondera n'awandikako ebigambo ebigamba wakanya olutalo. So bamuvunanye vandalism property ya government atene wefule ekitagasano ojonona. Yes. So ebadde referendum ne kulutalo olw'e Ukraine nti ngojjeko ekyokumuwa ekisanja era Putin abadde ayagala okwepima mitima gy'abantu tiddala ku mulamwa kwendi abantu bakyaliko bakyakkiriza kino kubanga dynamics zibadde nyingi olutalo bwe luwangadde ne luseega abalwetamiddwa nabo gye bali so gubadde mu kisago ekyo nakyo okukitegeera ku lulwe ekirala nti okuwangula kuno era Putin agenda kukola ebyafaayo ebirala agenda kufuka president wa Russia oba omukulembeze wa Russia kyasinze okulwa ku ntebe mu myaka 12 agenda kumenya likodi ya Joseph Stalin. Stalin yafuga emyaka 29 mu biseera Soviet Union we yabeerera y'amaanyi yafiira ku ntebe. Kati Putin yajja mu buyinza omulundi ogwasooka 1999 Boris Yeltsin bwe yalekulira n'amukwasa. 1999 ng'ekisanja kya Yeltsin kyali kigwako. 2002 ne bateekako okulonda okusooka Putin n'akiwangula n'akifuga ekisanja kya myaka 8 n'ekigwako 2008 ne wabaawo okulonda okulala. Kati waliwo ekkomo ku bisanja 2008 yalina okuvaako. Kye yakola kwe kwemulula najja ku wasaba minisita n'aleeta musajja we Dmitry afuuke president oluvannyuma lw'emyaka 2012 n'akomawo n'abawuba paka kati kakati kye yakoze okwewala kiri ekyekkomo ku bisanja ne bakyusa ssemateeka ekisanja ne bakinaanula kati n'ekifuuka kya myaka 6 kati ennyingo bw'ogikwatako mu ssemateeka amateeka tegakola nga gadda mabega n'olwekyo okuva ne bakyusiza ssemateeka ku bisanja bino eby'emyaka 6 kati kino kye kisanja ekisooka afuga paka 2-3 wanatukiramu 2-3 ajja kuba amaze okumenya rekodi ya Joseph Stalin naye atakyalina n'omukisa omulala okukomawo ekisanja ekyokubiri ekisobola okumyaka 6 2-3 mu 6 n'olwekyo mu byafaayo wakumenya rekodi ya Joseph Stalin. Naye ekirala nti obuwanguzi buno engeri gyebadde era nga referendum ku lutalo ekulaga nti wali kigenda kukyuka mu bigenda mu maaso e Ukraine era akalunga kakagwa nga balangiridde n'ebivuddemu minisita w'ebyokwerinda owa Russia Shoigu yatuuza olukungaana lwa bannamajje olw'oku ntikko mwe yabategeereza nti bagenda kwongera omuwendo gw'abasirikale munda mu Ukraine mu lutalo lwe baliko. Divisions zeyongere, brigades zeyongere, ku mitendere egy'enjawulo ebibinja bigenda kweyongera. So ku lukalu lwa Bulaaya obubaka obukulu bwe balina bategeere nti Putin abaddewo mu kisanja kiri. Ne Putin ono mpya? Tebagenda kwawukana.
So baba kutandika okulowooza ku nteeseganya nga bukyali kyekiseera kubanga ate Putin yakyogera ddanga akalulu kano kabindabinda bwe yali mu interview ne munamula Alex Jones. Naga nti ye mwetegefu okutuula bateese. Naga naye alina okulagira enteeseganya ezo ya America eno Ukraine kagologoose. Kuba yakimanyi nti alwana na America. Alwana na America. So bwe bako obukulu bojja mukalukana kabaddewo ogwangeri arashi.